kutana ya fayazo na Mazima Express. But we tutaandise na tela. Ntuma lukakaza the unpongi mga guys. Guys that you mama onye bata. Tune mteso kola dewe. Kigo tutambla na hebu dijon. Kwa tuchikola ila. Abantawali Oman. Abantawali Abdali. Abantawali Qatar. Abantawali Jordan. Abantawali Kuwait. Abantawali Bahrain. Abantawali Singapore. Abantawali whatever you watch us from. Ibungereza. Mbagala nyo. Mbagali la dara. Abantu whenever you watch us. Abali wanya Uganda. Mbagala nyo. Ira na mbagala dara. Wanya wako Kenya. Ninawapenda sana. Abasoga. Ina kuzino mwe mulide wa nage. Mpanga abasoga. Mumulide panga zeche. Ira abata. Atabatia guentia. Ah! So watu chewetuli, oralero saga na nyoto marevu debu, because nina jenda gako ya ngenda walaso, saga na tumarevu debu nji. These people, jukila nabawa enako ntono nyo, ba mlangiro babe ita, mlangiro majime, I told them ngeagala sente za ndagire zona mufulu, because sija kukiri za ndagire kufiro wa doluwa tano, nga vanzidia, boba agena nebasi kaske, amasavu, nebali ebitafutafu. Ndagire na kosa sente nyingi nyo. Abantu baji mba mugamba wezo nyingi zuwa basari deru. Waje tabasa sura antono. Na hejukila nori ya teka mu sente okwe janjaba. So katufelu waje tukirizori ya kole los. Nga atoba nububa alia sente. Buna toa ya ukana mumotoka. You know it was very very so much. Nibinji nyo. Angenda soka mba tuwaleko ka flashbacka ka umure vayo gira. Deno uluvanyuma mba tuwaleko ni flashbacka. Ya bana ba wala. Nawe twali nabo na sente ze nabagamba okuzza ne bagamba no ze bayina ze bagenda kujja leno oluvanyuma tukomewo ko tulabe ebiki atolwa lero lwaki bampise because jukira nti no bamulangira bo bampaya ka sente nga bwe mwakalaba oba yeyita mulangira ba majime then ne ba Sylvia na ne bampaya ka sente ke bagamba naye bonna nabagamba bayino funa sente zonna bagala tebagala. Let's go in the flashback of those two shows, then over you to come out to la belle while you're watching One Piece. Sente yukubezo. Sente gereze. Teso kwa. Zi unyanga sente. Tebele sirio. Nanti sirio ilabo sebo wanaba ya iba kuba sirio sebo. Aye tebaji sobo le abo. Enu. Kana akawa kama kawa kata. Kasozila nga te. Nga sirio tepo. Kama angeli na muzivude na mubanka. Sente so jike vila buko tinola ba vila momu tuwe. Mtu ogu. Ogulabi. Wigulaka. Ogulaba na ena mwe muguteka mungu. Mungu nukangani. Mungu sende sibera na mungu. Kujia konga ya ready. Wanu wane? Mungu wala oguli muna ogula. Kuna oguli munda muna. Ogulabi munda wano. Eee. Tola wandi kwa white. Kwa white. Hizo sende na mungu kama wangi. Ya mwine experience. Eee. Na mungu. Na ewe vera anga chiri mungu ready. Guno wano wano guno. Eee. Umanya nogu wa mtu. Ogulaba anga ready. Urumanya sende mfu. Na hiyo sente na mumu kama wani. Zono sano zike vila kama mumu kama. Hareka tunakolachi. Watu zetele zali nya. Nya nae. Hava antupapele yonga bagumi enti mbeira yiyo. Na yenga. Nafe tu ingira po ingi zichintu. Tune baba ya baba bashifani batu itanti mjia mtu tuwari. Suka tibuchiba chiganya atenga tufu nevi zivu. Ah. Nafe tu komie uwe mbeira anti. Familia ya feteli mbeira antufu. Na fetuenonye zanga abakazi. Ba Sylvia mwembi. Simanyi ba Sylvia extra, simanyi Sylvia squared. Ngona yana chechi mu. Oba mwa oba mwogera, oba temwogera. Tetuina sente. Ogenda kule engeri je mwogedde no mubadde ne mupulaninga no gule motoka. Chindaze. Ndeba yo. Nagire. Atali mwana wa mmanji. Osheke ale sinze. Oba ti mukwano pulira. Obati mkwana kwa kituwa kwa mkwana kwa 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 ndagire ndamulabira wa ni kasa siza tunda kwa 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 never. So that's how it was wechito wechali so olwale lo kansa kere ku jime jevale kwa alibosi jevale kwa ongambi obedo ngamba tuno mpago kuluma enjali kuluma obwe chifuba chikuluma buli chimugumu lwadde kichoba kusemanya wafunye silimu ni pasiba muganda wange tafunye silimu naye obuzibu buli wo rwambera yaliwo yembere zewo yakasenta ko kitwatu wala so katulete dembere yokubanga era nalulindoza okuwa ko sente zili milioni nya sazi kuwala kubanti Dibulu unji na ye mbeera. Mwalero lwa choli wano. Mwalero ndi wano.
wansonga nti tuina chetuwa tu kako ichi senti chetuwa kuwako milioni meka nya guwampa kunya milioni nya so tuwa genda ngogambo ya gala milioni meka bili zangi nze yatuwa lemeka etano ajuku ya nakunyo nyane kugamba nti nze natuwa milioni tanu komeza onya nti milioni zirie nya ze nakuwako nazikuwa ako lwansonga nti milioni nakisiga za lwansonga nti nange nakola nti moto pichi yagenda mama mafuta bichi bichi bye nakoze sa nembera ate nali mubanja nayo we kusiga ze milioni lwaki lwali wango lwaki mumpise lwaki kuluno ne munyiza nyo kubanga kuluno mwako ataganye ne bano mwena mwena ruki emune mumpita lwaki mwako ataganye silivia kansoke kanzira no kusilivia wendo oli wano nakichi ntoga mbote nyo Muzibuchi, tu wali wanane nonga majino kwa tasawala milioni biri, tasawala kuongera kwa wadechi kumi. Nagenzo kulaba ngachini suse kwa, nalino kuza senti. Na hiru lini nakuwa ukakadekamu, na hiru nafe, emini mtejita ambula. Tutuchina kariba, tukupina masimo, wakutakuda muku kukola, emini mjajina jafa, ila zine zinarinina, ila zinanonya. Zina huwa kwa saina chukumu lineji. Ubanga neshifa kati uu ya tuwa mtuwale yo busoga. Mtuwale yo bambu kubayo. Faba, kani tete nkani tugama artisti, katunonya atisi upo msao mganda, amtedezi. Luwati chifa, luwati mwamuja mtuwale? Ati, batu goba, kateba cha msohola. Bageza kwa neba mjanjaba nebigana. Nebanya netusoka yutumuza kuwa nene waka. Walua mkwano kwa ya tugama, kwana yewe yewe busogi. Na tukubile si mnaga masilivi ya choba mkwa nina mkwa nguangare yobusoga. Mkwa te shifa yoba mumutuwala. Atisi wawo sanga mnalaba wenja ulo. Ya tuwa mtuwala yobusoga na yoba kusaba senti. Senti nyingi. Tuchako na minimu. Tetuina batukubile batu wae mtuwala atano batu janja wedi. Kwa nchuli wa mbita ule kutengira. Kwa katuga wa mtuwa kusoke tunuwa mjanja wa. Atuja na kumwale mishu. Kambuze kati chichi. Lwaki mumpise, lwaki mwakwataganye munna? Ati nga tuwagala ati kale ffe nga ffe nze ne Silivia munnange. Ati situlabe engeri gye muba gy'oyinza okutuyambamu oba twetondera oba twetondera endagire tulaga shifo oba ng'agenda. Naffe kennyini nnyini kole tukyalinawo ssente. Era ze ssente ze nnaleeta ze zinalinnina, ze nnalinnawo mu obwo obudde era ze nnakwata n'enkuwa. Kubanga nero leo msawo Omuganda yatusaba senti nena leo twasonda busonzi zenono yetuwa esenti. Sharoni huye yali mukwano gwa Shifa yadduka n'agenda nga mwanda ya mula. Katuli wa tuli abantu abo faba janja ba Shifa. Mama wa mwaliwa. Tetumanyi omuba we yatambula n'agenda. Tetumanyi na waje yadda tatukubya na kusine simye yazijjako zonna. Kati ne Sharoni naye era kye kimu. Bona bona babeko bekwa taganide yo simanyi kati wano mbuza Musa sula oba tusasula kati ani mujja wa rent tutetenkanyanga fere tutetenkanya kubanga tuina go tuina kubye Musa basenza rent siga matu bali tuina go tusabe echo kulya nedde tutetenkanyanga ba watwala sente meka Shifazi hapo bukadde bubiti bobanga yakwa bukadde bubiti lwaki buwamba akakadde akamune nkagana Luwachi toyongi na kone huwele ukadili. Nienda zijawa. Ikugambi tutu chakura. Siga matu kani na msaja kwengeno sababu wabu kadeo bidi wabu kadeo. Sabu sina. Tutu chaina mili. Msaja nienda zija. Sina. Kupanga neba zatebebe nyini. Siga matu yobawa luwe yine natu yambako. Wabana tuwa yobu kadeo bidi wabu sindi mekate wali. Kupanga nolo msao mgana ya tusaba milionezi. Milioni bidi. Zeraze tuwati tenkanya tuwayo. Naga kada akamu nage kina tenkanya. Nye kwala chine nzimuwa. Sicha ina sente ndelazo na zona. Sina. Ela obawa mama obawa tuyamba katiso ne batufune obawu sente simanyi. Wanganzi sicha ina chukumu wa denechi. Sina chukumu wa denechi. Wanga nyo yo msawa omugande wewe busoga. Yato saba milioni bili. Na zero tenkanya ute tenkanya. Tefucha ina chukumu wa denechi. Opo tuyamba. Kwa njaka na kukuza siri?
bwe mwali wanonga munvuma mwali mulowoza ki bwe mwali temulowoza no musobola okutuka kwenembera kati twate tuchimanyi ebintu chogamba kalinga lero woli wanene oba ebintu babiyisemo nakura chogamba obero manyine ebyencha obudde butambula tomanya embera echuka embera echuka nange nga zisibya nali simanki kiyinza tutuuka oba embeera gye tuyinza gitambula tetulina bakasitoma singama tyoba kiti kyetulina njagala buuza ggwe temulina bakasitoma lwaki oba ebintu byammwe byakaddiwa ate nga bikaddiwa ate nga bikaddiwa ki ggwe wali okaddiye okuva lwebalaba ebyashifa bakasitoma tebakyajja era shifa gye twamutwala ali bubi nnyo ali ku musawo mugambi ensonga n'omusawo yatugamba ayagala kusooka kulaba nannyini essente ezo alyoka asonyiwe shifa tetulina gye tugenda mujja tetulina gye tugenda mujja kubanga omusawo omuganda yatugamba kuba yetakulabula ebyobalagalagula basawo abagandayali musoga omusawo oyo musawo omugandaayeatifengafe obazingano nyinza okyogeramu musawo omugandaegera era engeri gye yamukolako namaana yatugamba mugende mulete oyo nayini sente ze babba shifa gwe yabbako ezo sente mumulete wano kwenja okujja oba okusinziira asonywe shifa okitegera era esimu zandagire tezikyali kuba yatusala nisimanyi tulina gye tugenda mujja mwenyini oyo aba atuyamba era oba ogenda nze jasinze kyenyiza okugamba tuyambe kujjamu tufunire endagire lwaki mwali mukimanyi kambuze bano lwaki mwali mukimanyi because nelulyi olwesente nakibabuuza nemunziramu bulala neruno njagala kibabuuza lwaki mwali mukimanyi nti nono si ye mulangira naye nemukatiza mbu ye mulangira ate nga mukimanyi nti nono si ye mulangira nedda omuntu oba bagambe oluyi mulangira twatulina kugamba ki twetulina kugamba ki era nga ye mulangira gwe twali tumaali nekirala ate nesereze zesaze ze tuli mu kutuula bebalisinidde ddala okutoola sine oyo yasinga okulya ejjini oli mukwano gwamwe yatwala miliyoni abiri mwemu miliyoni abiri mwemu ate mwe baba gwa mwaliyo bano tebalina kyebakola naye nze namuvuga nentwala nekipasa ekyalimu ekipapula n'akyusaoyo yennyini yeyazisoko eyo yatwala ennyinikitegeeza gwe mubi ime singa towaja mwenakanituse kubina ebizu singa gime tewajjamu sente ezo singa bino ebizade tuli mukubonaabona tuli mukubonaabona abaana baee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 
Nzinete kabwe kama ipapula. Owuliriza. Wabachi wateka kama ipapula chitagenza mwa. Wabachi wateka mwe. Nze sijja kuma kuita mulangira olansonga sinda bangayo omuntu mulala gogo wajja wanunga weita mulangira. Yesebo. Buzibu kyo businza okuleta. Mukama wange obuzibu obundeese embeera yayononeka. Embeera bwe yononeka n'ensalawo n'engambo waayo. Omusajja twamuwaako ssente naye embeera eganya otereera. Katuddeyo n'omusajja. Kiki oyita embeera okunoneka? Embeera muganda wange famire eyange kati saawa zino. Erwa abantu tulwala lwala. Tulina mirembe nange kenyine sikyafuna na sente buli wembera era munsanze nga mfuna mudwali kufuna nange mbera sinungi nendowooza nti oba ensonga eyo ekyandeetedde famire yange okubeera bwetu nange okubeera bwetu kyokola bakusibanakwata sente z'obukadde bubiri nembukuwanendowooza nti kiwe nengenda okulaba ekyetaagisa ate nfuna akakadde ka sente nkakuwa ate tekaliwo mukama wange so kati nkusaba obeere n'engeri gy'otukolerako ku kintu kino oba otwegayiraakasente ako tubeere nga tokimanyi nti watwalayo ebipapula gwe musiru Ade kokoba banaye. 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 Ade kokoba banaye.
Baba kukadogo nawe bakwa mubiri kitegeza kiti tuina kuleta kukade mubiri mubiri Kati lwaki omuvuma ate nga musoga
Why did you have fun at being on your own way? Katika wangu akasente konka mukama wanga masogolo ne akasente koka ganye akasente koka ganye mukama wali yali mugwabu gwida sanga na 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 so gero chajebe mukama wo shifa katika wanga wana koko gero chajebe mukama wo shifa tubabe tusaba omuntu kwabango mwagala mwagali ne mugunji ne mugubi ataka chesawe no mumuvude mko ne beleri wo Capital, you don't go at all. Je ne sais pas si tu es un homme.
Kifa
Non, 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 non
Sikia tesa zao. Omusajja natukana
Chogamba bana basosa kulwala ne balyoka bavala. Ora basosa kulwala ne bavagwa lyo balagane. Watuma mangano fenga totubi manjoba yakwa tafune nage vende busoka twetu. Kali tukuvuma buvumi wacha wacha bana chivavenga. Musimanya na atake kamwe bipapura ne tujamwe na. Enda muwa jozu wa kia wa kufakula wa liyo biteka mu. Jime za mwa kukazia ukumbi. Jime kwa mwenyini neshifa mwumu wa basen. Aa, boto wano. Mwa kutusi za kuchino. Nse chinde sa. Hala tuwa kufuma nga tetumanyi. Nga tetumanyi ya nikufunga tetumanyi. Hale mamuwa kumwa wa zibabu zirie. Ne ya dubu ke. Aja kutenga. Aja kutenga. Aja kutuka yo. Jime lelena biwele waka. Katu za kusama aja kutuka yo. Gere abele. Gere chitufu. Tukuyise kumiyo ni mega emiyo ni biri zenga lakini bana ba shifaja na tuwe tondela ko enye ba mukola ko shifaja ka so miyo ni biri wezwa zimbuze bade mkusa musaseme sente za bandi gwenesha kino nyama gezi okubera nga nange tuka mumbera enunzi kuba kati mbera ya fa mbera ya fa buli jali ruda buli jali saja kumanda sente za ngoli ruda kati bebega buli jali saja kumanda yogera amazima kukubanga nate kama nzi jamwe namo esawa nalaba kulabanga tochafuna muli munoli oko jogera omusajja tano vumanga natosoma inti ali akwasenda bona bona sana nolaba ngokokola amazibia bibia eri bibia yavala mitwa yate mama ngena akwene mweza yaka sent awana bali bali kukubanga bona mama rafeta tuchawa yakabwela kama mami njaga shirala na tikula neshifa shifa yali mikwalo jamwe esambe de kwali ayo Ndafaba furumia mazifa. Mukwano kwa fena mara ndugala mbabulide ebusoge waliyo mchana alikuwa tinewati msao muganda nshegera mu mutu ale mulabe obanga makwaga ezambe tebalemerera yabo bya mulema sokwa munire kulira tani yo msao muganda babera basao Basoga. Sente za ndagire, mutese za mutyo zimalayo.
Je suis un peu plus de temps.
Tu as tout seul.
Nembagamba ibuni jenamututte.
Nene mbagamba, shifaje na mtute, yeye usoga. Kwa nagiane Sylvia. Haya tuduwa bantu hapo ufama dibajari ya wa shifa. Nene mbagamba, omusawo, ya ngambi. Yechibonya bonya shifa. Mwana fechitubonya bonya. Sede zebabuka, bazi baku unagiri. Oshitegire. Nene mbagamba, tutuare zile lakini. Mbubili. Muterere, neshifa na yako yechitere. Nene agamba kuterere kwa fe. Tuino kunonye, kwa mbagamba ndagiri. Kuwanga ndagire na hii ya tambula, anegi ya tambula. Oshitege ututu sakuwe ni mbeda. Roseleze baba. Nene wana kwa mbeda kwa mbeda kire. Mbeda na we. We jemu. Tuwasikia kumanyu wa mangu gamba. Mulonye ndagire mumulete wanilu. Ndagire mumwetu unile. Ndagire kasaba sonyi uwa. Mugena kwa chini. Emini mjamwe, jitambule buru nji gulichimu. Nema nemba gamba, tukoze tutia. Mudemu mshapingene hivi, tumurele na rinji mumu. Nemu gamba, atakwa tuwa na tunabadidambusi. Mdronye kusente, wana fo, wana wako. Waliyo tuletila babuloka ngomanyi tutunda bichi. Waliyo tuletila babuloka ngomanyi tutunda bichi. Biyanyini biyamwe. Katika mbuze, muko mekereza mchia because nze jaga la kufawa. Muko mekereza. Babu, nebale bali mbuleka na mbuleka anyi. Nze baba. Because ugwe, jime. Oyagala, toyagala, oino kuleka sente. Jime ya mtuwa mkuu. Ze watuwala. Nyeda, olaba muganda wangi. Nakuwa wakwe milioni meka. Wanga milioni nya, watuwala milioni ta. Nenku nyonyola, nenku gamba. Mtu wako mekerezo kugela na wina kugamba antisente ezo. Kwa wangambo yagala nyongere milioni meka. Biri. Nongamba nukungamba antiziri sente. Tuzagala muchi. Ama mbogoba. Nenku gamba sente ezo wamba mwagala mama guwa. Bapa roni. Uli ya. Neku gamba atinze. Kakuwa roni wazisika mto chimanyu. Mekusa suloko. Wazisika mto chimanyu. Ta. Nebiliyo yala. Wazija mga to chimanyu. Okuwa ako milioni nina. Atenga sigamba. Na sikuwa dewa. Atenga sigamba. Atenga sigamba. Nage. Siru nyoshifanze mwako kwa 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 mwene ni mwene. Sente zina ya. Sigamba te wate wate ya makumara. Wainaka sile kibatu kwa chedi ya di. Wastatu wate tumukube bifana. Nyibana de mburu na aja. Kuna watu wate tumubele. Ndese zako roge na mbalu wale. Okumile mpeke na eti nina chichuka. Mireza taso jatele. Kasa nkubuli jesiwe chukusumbu. So, chukulu. Kupa yambi ya kubazuri ya. Mkama wange. Because nze katuluwe rugini wakaluwe jaga lukumaliza na luku. Ozileta di. Because katisola kuweza ziruwa mkosa teke de tozili u. Ozileta di. Mkama nasijia kumulia na kuwa kuleta sente kwa nisonga. Mimotujicha chata mbole agulunji sente tewali. Sasijia kugamanti nchanja zile togoro na kuwa rudla. Kati, nzachengu kumekeleza ngamba mwe. Yesem. Mwino kuongira kwa sente. Sylvia, mwembi. Gwenava nzude familia yani. Mkwano kwa mwani? Sharon. Mwendo oza jia dukira. Era nalipari wangu. Wanga masi mutezidi. Teto tumanyi era. Ne wawe si mutezidi. Ne wawe ya nite tumanyi yu. Nzika nipa namba ya mamboje tumanyi. Awa baba nyi. Ne mwenu watu mwela wa muwe mwendabu ya mtu. Baba nyi. Nabuli ya muta mani familia ya mtu. Baba nyi. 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 Je suis un peu plus de temps.
Ganda wetu ndo zifunde.